Soke ndabala nebaza katondo kubanga sobosezo kuwangula nebaza aneba sponsors bange okusoke nebaza RDC wa Feali okubanga fe abageto nabe mizanyo atutademu nebaza ne Amisa minister wa fwa Kampala okubanga kampu yange au marusemata ajikwasaganyiza bulungi nechirale nebaza ne Mandela group of companies okubanga batteredde mu ddala ssente fe ababa emizannyo era ne kampu yange baleete jula nenebaza muganda waffe amu okubanga atteredde facility ennungi ng'eno banange mwebale nnyo mwebalire ddala ebirangiriddwa sikisobola kuwakanya ba judges naye bannayuganda nga bo balabye ekituufu mwebale nnyo mwebale ddala abokunywa kano.